Nga 17 ogwokusatu mwaka gwa 2000, Joseph Kiwetere yali akulira enzikiriza ya Movement for Restoration of the Ten Commandments yazikiriza abali abagoberezi baabasoma mu 7 bwe yabaggalira mu sezizo n'aliteekera omuliro. Newankubadde kigambibwa nti Kiwetere yazikirirawo n'abagoberezi be mu mwaka gwa 2014, poliisi yategeeza nga bwe yali efunye amawulire nti ono yali yeekukumye mu ggwanga erya Malawi. Newankubadde okufa kwe kutankanibwa kigambibwa nti ono yali n'abaana wabula ng'ebibakwatako tebimanyiddwa nnyo. Choka polisi yeruwero sabiri jitukuba mabega. Eriko umuami Juvenile Lugambwa agambibwa okuba mutabani wa Kiwetere gwe yagombyemu obwala lwa kusingani wanga simi entana. Egambibwa nti yali agala kuziika mwana yali omulwadde. Kifaanana ng'era ntana yinyini nga bw'ogiraba era olwedde kyali kisimiddwa nga gyekiri eyo. Twafuna amawulire ng'abatuuze ku kyalo kino beemulugunya ku mutuuze munnaabwe ku lw'enneeyisa ye. Jibali tibategeera bulungi. Ono abadde n'amaka abiri ku kyalo Kirambula ne Wabutungulu ebisangibwa mu muluka gw'ekyetume mu ggombolola ezira obwe. Ronald Kasumba ye muliraano wa Lugambwa ku kyalo kye Kirambula. Ono agamba nti Lugambwa yasenga wano emyaka ng'eneegiyise kyokka nga gye yava teryamanyiiyo n'engeri gy'abadde yeeyisaamu ne gy'akolamu ebintu bye yabadde yabasobera dda. Ate bwe yajja n'azimba ekikomera ekiwanvu ennyo n'ekyeraliikirizira abantu baayitangawo nga bagamba yi pulojekiti ki eri omu nga bagimbuuza naye nga nange mbagamba nange simanyi ng'era ebiseera ebisinga tayagala nnyo okubeera ng'osemberera ekikomera kye. Tuyina eriyaabu y'omu ku mikwano gya Lugambwa kyokka mbo naye abadde tamukkiriza kuyingira wuwe. Batandika kuzimba ebikomera ebyo nga wendi naye nga tasobola kukkiriza kusala n'okola ki gwe gw'oba oyagala laba yimirira awo mu kkubo tunule bw'oti. Ng'oluvannyuma lw'okukwatibwa lwe bakitegedde nti yabasengayomu ku batabani ba Joseph Kiwetere eyatta abantu ekannungu ekyabakutudde emitima. Mukyala w'omukulu ye yajja n'atugamba nti mutabani wa Kiwetere. Kati naffe abantu naffe ntufuna obukakafu bw'okukola ki bw'okumanya togu mutabani wa Kiwetere ddala ddala. Njagadde okumanya ebiri munda kwe kusalawo okuyingira kyokka nsanzeewo ebidomola n'ebipipa ebiwera n'ebirala bingi ebitali bya bulijjo ekyongedde okweraliikiriza abatuuze. Nga ddala ng'ennyumba ze zaazimba ogenda okutunula obusengesenge bwazimba mu nyumba ze tekaweza na futi 10 oba ku 10 olaba obusengesenge tunula ng'azimba ebiyumba ebitalina bapangisa. Myali mulimu ebinnya ebirala bye tutamanyi mugaso gwabyo. Yatandikawo akasomero wabadde yatandika akasomero nawo n'asimawo ekiki ekinnya. Asobola okuba nga yali omu ku baali bakolagana ne Kiwetere nga bwe yali mutabani we ate yali mukulu bulungi kuba kati omwami we wa myaka 69. Ekitegeeza nti mu 2000 yalina emyaka 70. Mbu singa poliisi tekola bulungi mulimu gwayo beetegefu okumugoba ku kitundu si kulwa nga abakola ekya kitaawe. Singa bali bana baba bamukwasiza omukono omuyabayaba we gunaaba ogw'ekyuma tunaasanyuka tuli beetefutefu naffe okumuwozesa ate tumugobe. Ntetenkanyiza n'ensinkana mukyala we yayimbuddwa kakalu ka poliisi. Manga nakulaba newe nkutunuulira kati ojjudde kutya. Obweraliikirivu mu bantu bukyali bungi naddala mu kiseera ng'ettemunalo erikyase nnyo naddala mu bitundu by'e Masaka wabula nga bano ekikyabagumya nti ono akyali mikono gy'ab'obuyinza. Habert Kamaga, NTV ku ssaawa emu.